abakulembeze bamanga gafrika genja uro kuri Uhuru Kenyatta wa Kenya, Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Felix Tshisekedi wa DR Congo, na abakulembeze bamanga malalo kuri wa Zambia, Morocco, Comoros, Mozambique, Namibia ne South Africa, betabye ku mukoro gwo kungu bagira munnabwe, abadde akulembere gwanga la Tanzania John Pombe Joseph Magufuli, yafasa bite wedde mu kisawe ekimanyiddwa nga Jamhuri, mu kibuga kya Tanzania kikuru Dodoma. Bano we batubalazo okunyolwa olw'okufa kwa Magufuli, era nga bamutendereza olwo byakoledde gwanga lye mu kiseera ky'amaze mu ntebe, nga bagasseeko n'okugumya famire ye na dana na mwandu Janet Magufuli. Muda mfupi tumeona kazi ya mabarabara, tumeona kazi ya stima, tumeona kazi ya ujenzi wa airport na mambo mengine mengi ambaye itakuwa ya manufaa kwa Watanzania na pia ambaye itatusaidia sisi wote wana East Africa. Abantu babadde banja betabye ku mukolo guno gwo kukungu bagira abadde omwagalo w'abanja ono, era nga bano batandise mu budde bwa kiro okweyiwa mu kisaawe omukolo we gubadde. Mu kifo kino ekyenjawulo ekikoleddwa, abantu tebakkiriziddwa kukuba liiso vannyuma ku mubiri gw'omugenzi nga wabula ssanduuko yeetoolozeddwa ekisaawe abantu okugira bobulungi wakati mu maziga agabadde gabayunguka. Abakulembeze b'amawanga betabye ku mukolo guno be bokka abakkiriziddwa okukuba eriiso vannyuma ku mubiri gw'omugenzi ssaako n'abooluganda lwe. Magufuli yafiiridde ku myaka egy'obukulunkaaga mu gumu ekirwadde ky'omutima nga wakuzikibwa kutyeno ng'ennaku z'omwezi 2 mu mukaaga omwezi guno gw'okusatu.